Nsaba omuntu anvunaane nga nzivoola abantu mu mawanga. Ekyokubiri, nsaba omuntu anvunaane nga nzivoola Obwakabaka bwa Buganda, oba omu oba bataano baana, naye nsaba okuvunaanwa okuvoola Obwakabaka bwaki oba avunaana alina oleeta kyenavvodde, nange neewozeeko banzikiriza kituufu nakoze eki navvodde. Ekyokusatu, okuvoola omuntu ssekinnoomu, nsaba nvunaanwe okuvoola omuntu ssekinnoomu, nsaba kuvunaanwe, sirina buzibu ekyo kuba katalabye just statement omuzikiti gusangana teratebwa bweru bisobola okuggwa nenvunaanwa nenzira ebbali nekitambula gani okukola kayo siwanoona atuga gundi. Nsaba nvunaanwe, omuntu avunaanwe afuna emirembe. Ekyasitudde ttiimu ya Greater Nabbaale kwe kugonjoola ensonga z'Obusiraamu. Bwe twawulidde nga Obusiraamu bwa Kalagi ne Uganda yonna butandise okutaaguuka ku muntu omu, ne tusituka ng'olukiiko olukulembeze mu Busiraamu ne tugamba nti no, Obusiraamu tekujja kutaaguulwa lwa nsonga gye tusobola okukola ki okwetegereza. Ne tujja twetegereza ensonga eyo era tukitegedde bulungi. Mukadde waffe agezezzaako otuzanyira obutambi, ye yakoze bulungi okukola daawa, naye yakoze daawa ku muntu, yagoyinze kuki kumuki omukulembeze w'ennono kikyamu. Era oyimiriziddwa ne ku ssomero nga bw'onoonyerezebwako. Saggala ssomero wabula nakola ki? Oyo yavaako ebigambo ebyasasamaza eggwanga lyonna bwe nayimiriza, kubanga abakulu bakubuuza wakolawo ki nga ssentebe w'ekitundu, ng'ate omuzikiti okuvuma abantu guli mu kitundu kyo. Mwekubemu ekifaananyi abali wano nga ggwe bwe babibuuza oddamu ki? Kati nze ne nkola ekyange okulaba nti nzikakkanya embeera eyo, omwana oyo asooka addeko ebbali ku bigambo bye yayogera, kubanga waliwo asabye akatambi, akatambi nkayina wano, nze essimu yange ngirangireka buweerezebwa, kuba nze nali sibimanyi, nange nekiteeka mu nkola ne ŋŋamba kanyimirize omwana ono tumale bamale omunoonyereza kuba ensonga ebigambo ebyo bye yayogera yabyogera asinziira ku ki? Kabaka kayombye naye ntakoze eki? Lwaki obuulira omuntu omukulu ng'oyo mu ggwanga, ate nga ffe tuliko ebbala eriga nti Abasiraamu abo, Abasiraamu bannange, Basiraamu bannange, mujja kulowooza nti oba nze saagala busiraamu, naye njagala okubabulira ndi musajja musiraamu, nazaalibwa mu busiraamu era nja kuziikibwa mu busiraamu. Naye bwe ndaba nga waliwo awo aba oba mwana wange oyo sula mwana wange bwawaba nina omukwatako nga mukadde we, mwe sula mumulabye bukulu, naye oyo sula akulidde mu mikono gyange, mu ngalo zange, mutuule naye mumubuuze. Bwe mpulira ekintu ng'ekyo nga kiva mu sula, mpulira nga nenyamira nga nze mukadde we. Saakoze kibi kuwandiika bbaluwa eyo nga nyimiriza omwana oyo tagenda wala, mwandirayo nga sula bakwata mukwate nga batwala, naye ngezaako okutegeeza omwana oyo nti ekintu kyokola si kirungi. Alright. Mwenna abakulembeze b'Obuyisiraamu mu kitundu ky'e Kayunga naddala b'Ebbaale, mwebale nnyo omulimu gwe mwakoze okuwuliriza omulanga gwaffe. Ffenna tukkiriza nti okuwaŋŋana ekitiibwa kintu kikulu nnyo mu nzikiriza y'omuntu, mu ddiini, mu buwangwa n'ennono, n'okuwa ekitiibwa. Ebiseera ebisinga omuntu atakuliiko bw'omulumba wattu oba weekulidde akabazzi kugulu. Omwami oyo yabadde mu kubuulira ng'ayogera bingi bingi era nga w'amaanyi nnyo, wabula bwe yazze ku lunaku ng'Abasiraamu bamwetegekedde omubuuza ebibuuzo ebisingako bye yayogedde, wattu yakkakkanye nga ku luli teyanywa mazzi, naye ku bukaawufu bw'abantu ababaddeyo yasobodde n'okusaba amazzi anyweko ng'awulira bimukaayiridde. Kati yakuwadde ensimbi, yakutadde mu kattu, kubanga kati ebyafaayo byonna byonoonese. Njala bategeeza Omusajja batawaanya, musajja mugwira Museveni. Mwagaana okusooka okumanya Museveni musajja mugwira. Enfuga eyiye ya divide and rule, yawulamu wafuge. Enfuga eyiye yakusiiga kasa. Museveni akusiiga akasa nowataba omuntu addamu okwetegereza ddokuwunyako. Mugaanyi okitegeera. Ffenna twagala ensimbi, naye ensimbi teziggwayo. Tojja kuva mu Uganda. Museveni enkyagenda, nkidda, Museveni enkyagenda, naye gwe ogenda sigala naffe. Tekikwogeza kutandika kukinnambuka ng'oyogera ng'agenda okusenguka nti ova mu Uganda. Uganda nsi yo. Kabaka, kabaka ye kabakawo, ng'Abawarabu abe Saudi Arabia balina kabaka waabwe akuumye Buyisiramu mpaka n'olwaleero. Kati tebakuwa ssente kutandika kusiruwala. Era buno obubaka njera busindikira mwenna abakozi ba Museveni okwagala okucreatinga entalo, naddala nga mulumba Obuganda. Mukola nsobi, nkidda, mukola nsobi. Museveni agenda genda enkya oba luli, kubanga obudde buweddeko. Gw'ogenda sigala mu Uganda, naye abantu ogenda bagamba ki? Nyongera okukujjukiza nti buli kintu bw'okiyitiriza kifuuka ekizibu. Buli lw'oyitiriza ekintu kifuuka ekizibu. Tumanyi nti amadiini gonna, byonna ebyawandiikibwa bisinga obungi, bw'obigendamu ennyo mu buwonvu n'obugga, weekanga naawe abisoma obulidde mu makkati gw'ebyo ebyawandiikibwa. Nkiddamu, naawe agamba nti omanye eddiini okusinga abalala, bw'olisoma ebyawandiikibwa mu bitabo okuli Bayibuli n'okuli Kuruhaani, naawe abisoma ojja kwekanga obulidde wakati w'ebyo byawandiikibwa, kubanga ojja kuba tosobola kubituuka gye bikoma, nga ne gye wavudde tokyategeerayo, ng'osigadde wakati. Tugende mpola nga twogera ebigambo ebimu, kubanga ensi ffena tuli bantu, ate buli omu yeetaaga munne. Ebigambo bibeere bitono. Buno obubaka njala bugende eri Bannayuganda mwenna. Bwe tujja no ku social media okwogera kuno, tetuzze kuba nti waliwo byentera okuwulira mubanoonya likes. Muganda wange, buli omu alina social media platform okuli Twitter, okuli Facebook, okuli TikTok n'emikutu emirala. Njagala onfunire omuntu yenna ng'alina paycheck ng'eva ku likes. Njagala onfunire omuntu ng'alina paycheck ng'eva ku views, ng'oli mu Uganda oba ng'oli mu diaspora. Teriiyo, olw'okuba nti abantu bakiragala tebamanya emitimbagano gino bwe gitambula. Mbusime likes, teri like evaamu ssente. Omuntu okulikinga ekintu oba kyakuba tekirina kyekikwongerako, kikikugjako. Kati mwe olwokuba mu Uganda mwamanyire obutayagala boogerako, tujja kwogera ensonga zino, mujja ziwulira. Kati ku nsonga tukyali wano, kubanga ekintu kino kisasulire. One, Museveni yagamba nti ajja kusanya obwakabaka bwa Buganda ng'ayita mu Baganda bennyini, ng'akola buli kimu. Bino byonna obuvuyo bugenda mu maaso mu madiini, obugenda mu maaso mu byobufuzi, obugenda mu maaso mu byenfuna, obugenda mu maaso ku social media, abantu okulwana, okweyambula, okukola buli kimu, bino byonna ebintu biwandiike basoma busomi mu kitabo. Kati basanga ffe ababuusa nti kino kikyamu, kiwandiike, baga nti Lumbo yalimba. Kigenda okuyita akaseera wampawe kaaga ne kivaayo ga e omusajja yakyogera, kubanga okukkiriza si kyangu muntu kukkiriza. Ninaana abantu abakkiriza nga bamaze kutuukibwako bizibu, baga musajja gwe waŋŋamba naye sikkiriza. Muganda wange, ekyuma kya Yesu okutumiddeko ali mu Canada, naye ogwomu kubadde babuusabuusa security alert, naye kyakutuuseko wakkiriza nti security alert gyeziri n'abala bangi nnyo. Mujja kirozaako owakulu wa wano. Waliwo olukwe oluteeketeeke, kansooke ndubabulire mwenna mulutegeere bulungi nnyo. Tuli programu muli Mulange Mmengo. Nzize mbagamba nga lunye bukyanga nzijano ku bwenyi bw'ekitabo nga ntudde wano kafoomu eggulama wendira kasooli wange, ne mbagamba nti enteekateeka namutaayika Abanyarwanda gye bajja nayo yali kusooka kuyiga bulombolombo na nnono, ffe ne tubawa amannya n'ebika. Eyo nno yali nsobi, tetwamanya. Tusasulira ekibi ffe kennyini bajjajjaffe kibeeterawo. Abantu bangi beeyita Abaganda n'amannya balina ga Kiganda, naye nga si Baganda. Be babadde bakola enkwe ne baga nti Abaganda bankwe, nga tesi bankwe. Ekyo nakyo mukitegedde. Mwalabye musajja mukulu Saamu Mayanja, nabagamba dde wano ne mbagamba musajja ono Munyarwanda, ne batandika Lumbuye, buli omu tamwagala, buli omu amuyita Munyarwanda, biki biki biki. Nakugamba nze Abanyarwanda mbamanyi, mbastudy nze nga banastudyinga mukama waabwe Museveni, Kapiteni Museveni yabakulembera. Mbamanyi obulombolombo, ebuvo n'obuddo, kubanga mbamanyi. Ne mbagamba abali ku vidiyo zange enkadde, Mayanja bwe yatandikira okumanyira Ssaabasajja Kabaka, nabagamba ntya? Njagala abantu basatu. Mwafunye video ez'enjawulo nga zibalaga obuvuno obuddo bw'amayanja. Abali ku video zange enkadde nabagamba Mayanja akatandika okubanja Ssaabasajja, nabagamba ntya ngenda kuta essimu, nabagamba buli muntu yenna avaayo okumanyira Ssaabasajja Kabaka aba mutume, era nga script mpandiike Museveni yagimuwadde. Nabagamba dda Sam Mayanja musajja Munyarwanda. Kambayambeko wano, ebyayogeddwa sigenda biddamu. Kambayambeko wano, omu kubaludde mu byobufuzi nga naye agoberera obuvo n'obuddo bw'abantu abeekyusiza mu kiti ng'embazzi, yabadde mu kafuba k'enjawulo ne muganda waffe Hope Mukiibi ne muganda waffe Ssentamu Ssewandagi. Amala okuwa katambi ka ddakiika 3 ne seconds 42 nkuwa information y'omusajja ono. Badda ku Sam Mayanja. Naali bakunze kumukuba, bwe baali ganye okunnyambako okumukuba n'alikutta ejjinja, wadde mmanyi alina ba sharp shooter, simanyi sharp shooters be, n'alikutta ejjinja nendikuba Sam Mayanja ne bankuba essasi. Mutabani wa Birebwe, kitaawe ye Birebwe, musajja mulundi. Naye ekisinga okutuluma nti Birebwe kitaawe wa Sam Mayanja bwe yajja kuno, obwakabaka bwa Buganda bwamusembeza ne bumuwa n'omulimu n'akola, mwe yajja ssente zaawerera abaana be abo basomesa ne bagenda ne mu Amerika. Birebwe gw'olaba oyo yakoleranga bwakabaka bwa Buganda nga mwami, kitaawe wa Sam Mayanja. Birebwe gw'olaba oyo kitaawe wa Sam Mayanja n'akolera obwakabaka bwa Buganda ng'era awagala, ne bumuwa n'ettaka aweewa bigalo, aweewa bigalo awali kiwooteri kya Sam Mayanja ku mukono gwe. Ate yazizaayo wa awo wennyini n'ebukumula yamuwaayo eka 250. Ebukumula Sam Mayanja alina eka 4, endala yagula ngule. 250 byali bya Sam, byali bya Birebwe kitaawe. Kitaawe bw'afa Sam Mayanja ali mu Amerika. Mu Amerika gye yali omusajja omupakasi yasigala awaka awo ku Bukumula, ettaka n'aligabira abantu. Yanywanga mwenge n'agabira abantu, n'asala. Era Sam Mayanja agenda okudda nga kujjudde abantu. Ye teyagamba bino byagamba abantu nti mugende mukole ki, ettaka mulina security of occupancy, mulina ki, ebyo teyabibagamba. Wabula ye yakwata ssente kuba yali akolera gavumenti nga looya wa gavumenti, ng'era ssente alina empya n'enki. Yajjanga buzzi ku kyalo, Mukiibi olina ekibanja wano mbadde nkigula, ssente mmeka? Nti 6 million. Cwa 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 cwa, n'awa Mukiibi ku ttaka li n'akola ki, eka bibiri mu ameka. Naye ye abantu bwe tugamba abali ku ttaka lyaffe tayagala ffe tutegeragane nabo tubasasule bakole ki, abawaganya busa buwaganyaza bakole ekyo. Okitegedde? Wano waali ne kitaawe bamuziika, kitaawe bamutta ddi? Musajja watu batamutta omuzeeyi, abasajja b'Obote mu lutalo. Birebwe ye taata wa Sam Mayanja. Bwe bamala okumutta musajja wattu yali yeebase. Abasirikale bwe bajja ku kyalo, Abakyoli baalumbanga ekyalo ne bakizinda. Kati bwe balumba ekyalo, musajja ate omuzeeyi n'adduka n'ayingira mu nnyumba ne yeggaliramu n'agikola ki, n'agisiba. Bw'agisiba, abasirikale bo bajja batunula waka, naye wano wabeerawo abantu wano, ne bakwata emmundu zaabwe ne bakuba amasasi mu nnyumba. Musajja wattu Birebwe yali yeebase ku buliri, essasi ne limukwatira ku buliri era ne limutta. Omupakasi n'asanga omukadde nga yafudde, era ye yaziika omukadde n'amukweka we baamuziika. Sam Mayanja bw'akomawo ng'avudde mu Amerika, ne bamulaga kitaawe we yakola ki, n'omu ku abo bwe bamuziikula eyali yaziika yaziikula, ate nga bakugamba nti oba wetaba mu kuziika obwongo ne bugenda. Bino byonna nabikolako okunoonyereza n'ebifaananyi nabikuba na buli wamu natuukawo ku Sam Mayanja nga munoonyaako nzuula embiiri Sam Mayanja gy'alina ku bwakabaka bwa Buganda evaawa. Ndowooza abazze bangoberera ku vidiyo zange namwogera dda nga n'ekijja kyabwe kitandikira ku kitaawe. Abaaliwo nabagamba ng'ono tannakola research, nze nasooka ne mbagamba. Sam Mayanja musajja Munyarwanda nga n'ekijja kijja kyabwe kitandikira ku kitaawe. Oza kati mukakasiza information kino nawa information emyaka ebiri emabega. Eno information yafulumye ejjo eyange nagibawa emyaka egi ebiri emabega nga buli Sam Mayanja. Kati kano munaaka wa Sam Mayanja manya akamanyiro bwe kasukka omuntu omuleka ensi ne mutegeera. Mukulu Sam Mayanja, ebigambo bye ngenda okwogera oli waddembe okuntwala mu kkooti n'ompawaabira. Obujulizi mbulina, bw'oba obwagala nja bukuwa. Nkiddamu, Sam Mayanja omusajja Omunyarwanda, mutabani wa Bireebe, bw'oba bye ngenda okwogera obyewakana, genda onziguleko omusango. Olina law firm ate oli Minisita Museveni, njagala onziguleko omusango ku bye ngenda okwogera. Sam Mayanja, oyina faamu e Mubende ng'oggyeeko lino ettaka lya kitaawo ly'olina wano e Mityana. Oyina faamu e Mubende. Faamu eno yali iyo weeya ng'era otaddeko ente ng'olundirako. Mukyala wo gw'ogamba nti gwe wazaalamu omwana Rose Bossa, Rose Bossa si ye mukyala wo. Bino bye ŋŋenda okwogera mbivunaanyizibwako, njagala ensi ebiwulire eggwani. Sam Mayanja, olina faamu e Mubende. Faamu eno oluvannyuma n'ogikyusa n'ogiteekako kye twandiyise ekijja ekikyo ng'omuntu. Kiki ekyakuteekesaako ekijja n'okugiggala eri public? Njagala ensi etegeere. Sam Mayanja ono mbabuulidde ebyafaayo nabibabuulira dda, mbidda mu buzzi. Musajja Munyarwanda atonnye emmooli. Omwami ono yawasa omukyala oba yaganza omukyala gwe bayita Rose Bossa. Wabula agenda okuganza Rose Bossa, Rose Bossa ono munnange naye ng'omuntu ozaye tamanyi nti ali ttu lyamugema, ng'aganzibwa Sam Mayanja minisita yogayoga nga omukyala ono agenda nettu ndowooza lyali tto nnyo, nga ye Sam Mayanja alowooza omwana waani, omwana we. Kumbe omwana ono, omwana si wa Sam Mayanja, omwana wa musajja Mukiga, era n'amannya g'omwana ono baali bamuyita Balinda. Wabula Sam Mayanja bw'akimanya nti omwana ono si wuwe, ng'aye tayagala public etegeere okuswala ssemaswalo nti omusajja ono omwana gwakuzizza nga bbumbuzi si wuwe, Sam Mayanja yakola kye yalina okukola ng'omusajja omutemu. Nabaga abasajja bano batemu, bonna batemu. Sam Mayanja yasaddaaka omwana ono Balinda n'amutta, omukazi n'ateekawo kye tuyita resistance okutwala omwana ono ku bijja by'abajjajja ebituufu. Sam Mayanja n'akomba kwerima n'agamba omukyala, sisobola kukkiriza kutwala mwana ono kubanga public yonna emanyi omwana wange, ate nafunye dda ssente okuva mu gavumenti n'amabugo ge nafunye, kijja kunswaza nnyo omwana oga nti ate si wange, bamututte ku bijja bye bajjajjaabe. Sam Mayanja yawamba omulambo n'aguziika ku faamu ye e Mubende ku kifuba. Eno ku faamu Mubende omukazi n'asigala ng'akukkuluma omukyala Rose Bossa. Ate Rose Bossa oluvannyuma agenda okuzuula nti ku faamu eno e Mubende Sam Mayanja akolerayo ebikolobero by'okusaddaaka nga bakikola ne mukama we Yoseriti Bahabula Tabasira mutano wa kale nserero zeze nesanga bisibe nanyini kabuyonjo etambula ebyokusaddaaka abantu. Era omukyala ono yali mukozi mu banka gye bayita DFCU, omukyala ono Rose Bossa. Era wetwogera omukyala ono ali mu kwagala kudduka mu ggwanga adduke ekibabu, naye ndowooza tanafuna butya bwafuluma eggwanga lino olw'ensonga Sam Mayanja tamuli bulungi. Omukyala ono naye bamubanja omwana gye yamuzaala, naye ng'ate Sam Mayanja omwana yamukwata n'awamba omulambo n'aguzika ku faamu ye, kuyajja ente zonna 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 n'azifuula ekiki, n'azifuula limbo oba ekijja ekipya kwakolera emikolo gy'okusaddaaka, byakola ebikolo by'okusaddaaka abantu b'abandi. Nga yabirwako mukama wa Yoseri Tibahabura tapasali mutano wakalekezi nsete muzizide nsanga bisibe na nyine kabuyonje etambula. Kati mukulu Samayanja ku bikolobero by'okola nga owamba n'omulambo gw'abalinda gwali omanyi nti omwana si wo, nnyina yajja naye nettunga to omulambo gwano n'ogusiba n'oguwamba n'oguzika ku faamu yo ekiboga. Njala kutegeeza nti genda mpola kubanga information tulina nnyingi nnyo ekukwatako. Wandikola ekintu okulumya omuntu wattu n'owunzika ng'oyambe muyambe ekkiriza enswaso etayanula yereega engalabi. Gwe mu kuloga n'okukola ebikolwa ebyakalogo kalenzi teryakukwatira nsawo. Ekimala kimala. Bajjajjaffe babayamba okubakuma n'okubaleeta we muli essaawa zino. Okutandika otufutubbalako okujerega Obuganda n'otulaga nti Abaganda tetulina kye tuli ng'ate kitaawo ye kennyini yayambibwa Buganda, yasomesebwa Buganda, n'aliisibwa Buganda, ate n'odda ku Buganda n'obumanyiira n'otuuka n'okuba ng'ovuma muzzukulu wa Buganda era Ssaabasajja Kabaka ali ku Nnamulondo ya Buganda. Akamanyiro kaba kosusse ku biragiro bya Mukama awo. Ekimala kimala. Mukulu, bw'ogamba nti ebigo byenjogedde olwaliro nkuwaayiriza, olina law firm, oli munnamateeka era oli minisita, osobola okugenda ku Interpol n'oteekayo omusango nvunaana, naye provided ogenze mu kooti n'osaba okuzikula omwana oyo ne mukola DNA naawe, omusaayi ogwo bwe guvaayo ng'omwana wo, nze nja kukkiriza ontwale mu kkomera onsibe emyaka gy'oyagala. Singa okkiriza okujja omulambo gw'omwana oyo balinda ne bakukolako DNA ng'omusaayi gugwo, nja kukkiriza okunsiba. Naye ekitali ekyo, lekerawo akamanyiiro, ate leerera okusaddaaka abantu b'abantu ku faamu ekiboga eyo gye mulina ne mukama wo Yoseri Tibahabulwa gy'okola ebikolobero. Omukulu oli Sewanda gyakugambye ekigambo nti wayitako, ekituufu wayitako olw'ebikolobero bimukola. Mulekerawo akamanyiro n'abalala, mulekerawo akamanyiro. Mulekerawo akamanyiiro. Nga nfundikira awo, nagudde mu lukwe olwekusifu, naye nga wasanyako Charles Peter Mayiga Ssaalo ng'alumanyi. Abantu bonna abali mu kujerega n'okuvuma n'okuvula Ssaabasajja Kabaka bonna Mayiga bamanyi era bassa kimu. Yensonga lwaki teri wa kitiibwa yenna Emmengo yayogedde Kebere Buganda Caucus. Yensonga lwaki teri presenter wa TV oba wa radio yayogedde ku nsonga zino. Kabeere omuntu yenna mu Mmengo eyayogedde ekigambo kino oba okunenya, tewaliya. Era ffe abali ku social media be bayita aboononefu abali mu kwogera ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka n'okukuuma ekitiibwa kye, kubanga Mayiga ekigambo kino akimanyi. Kikyamanyi mu memorandum of association gye nabagamba, ono akimanyi bulungi nnyo nti baagala kusaanyawo, bagenda busaanyawo butya? Wuliriza Minisita Bireebe Sam Mayanja. In fact, nolwa temuddamu muyita Mayanja, mumuyite Minisita Sam Bireebe. Minisita Sam Bireebe ne mukama wo Yoseeri ne kopatanawo Mayiga era naye omusajja Omunyarwanda, enteekateeka zonna ze mukola ez'okusaanyaawo n'okuggala Obuganda nazitegeddeko zitya? Njala kusooka okwebaza ennyo mwenna abazaana n'abasajja ba Kabaka okwetoola Uganda ne Buganda yonna, n'ababadde mu muzikiti n'ababadde ewali Minisita Sam Bireebe gye yayooloogeredde n'atandika okwebajjagala nga ayogera ebigambo bitakwatagana. Baagala manduso. Emmanduso yakukola ki? Emmanduso yakukuba Minisita Mayanja oba omuntu omulala yenna abavudde Obuganda kuveeko akabasa, bagambe nti Obuganda babuggaddewo. Nkiddamu, baagala waveewo akabasa, wagwewo akabasa, Museveni alangire butereevu nti Obuganda akoze eki Bwakabaka Buganda abuggaddewo. Yeyo mission ya Saamu Bireebe. Njala okubategeeza nti ne kansala omu eyaviiriddeko okuyita olukiiko olwabadde eyo mu bitundu by'e Kayunga, abatuuze Abaganda mu kitundu ekyo tebamuli bulungi, era essaawa zino ndowooza naye yabinyise mu nsuwa kubanga Abaganda bakambuwadde. Naye ye Minisita Saamu Bireebe yayagadde bamukoleko effujjo, mukama walagire nti Obuganda, Obwakabaka Buganda abuggaddewo nga bw'akyagala, kubanga akimanyi buli kimu amaze okukyeddiza, akirina mu ngalo ze. Kati Minisita Saamu Bireebe, njala okutegeeza olwaleero Ejjanzi teribuuka na nzige, ejjanzi teribuuka na nzige. Mukama we agenda kuba gamuwedde. Essaawa yonna amazzi gakulukutira gye gaali gakulukutudde. Ffe tuli Baganda, engero tuzimanyi nti amazzi gakulukutira gye gaali gakulukutudde. Ojja kifuwa ng'okizza munda ng'obudde obw'okunnyonnyola ebigambo ebyo neyabikutuma nga munnanga amaze okuva mu ntebe eyo oba neyaddusa azzeyo ewaabwe. Kale njagadde okutegeeza ebigambo bitegere n'Abaganda mutegere nti bano bali mu nera, era ntegezeddwako okusinza musozi nti Abaganda ebatayikubye Samu Mayanja n'obutakuba oli omusiraamu. Meeting yatudde jjo ne bagamba kyetwadde twagala kiganye okukola, tuzzaako ki kyebadde baagala? Omusiraamu oli akubwe, Mayanja akubwe, then bo bano balangirire nti Obuganda, obwakabaka Buganda bukoze eki? Babugaddewo. Nga mu kino Museveni afunamu ebintu bibiri. One, aba agenda kikozesanga okukyusa amawulire n'okusitula Abaganda batandike okugenda ku mavi bamwegayirire nti gusinze gusinze, ababikoze bavunaanibwe nga bba abantu Obuganda tokyabaaga. Era bandibadde basookayo okukola ekintu ekyo yeyandibadde yennyini Saloga Mulengejja n'abawamba buyinza okuli Agnes Nabaloga, Sara Kagere, David Wasajja n'abalala, bandibadde basookayo okukuba amavi ku nsonga ezo zo. Mugitegedde bulungi. Naye obugonvu bw'olujegere ge maanyi gaalwo. Museveni yeewuunya obugonvu bw'Abaganda n'obukwatampola bw'Abaganda bwe boolesezza mu kubanyigiriza bukyanga ava mu nsiko. Atuula n'agamba, nali mmanyi Abaganda ŋŋenda bakola kyenjagala okusinziira mu mateeka gange ng'omuntu ameekusifu, naye bakyagaanye. Mwenna bamanyi byafe, mujjukira nga Lule bamukutte bamugje ku buyinza, abantu ne bagenda ku mubaga ti twagala Lule oba tufa tufe. Museveni kennyini yali akulira ebyokwerinda mu ggwanga yalagira nti fagiriya kiriya, era Abaganda bangi ku City Square battibwa. Nawana alindawo emmanduso yonna alagire fagiriya, naye Abaganda abalaze okuva mu 86 bali kaamu nnyo, buli kikolobero akikoze bali kaamu nnyo. Ye ne banne bagamba nti abantu bano balinyiiga ddi era kikye bazzaako singa ababanyiize nabo tebakimanyi. Njagala obebaze nnyo mwenna abakyakuumya obuntu bulamu nako bino byonna ebiriwo. Mwebali nnyo, mubalire ddala. Omanyi totta kibe nga tonnagikenenya ndusu. Aa, osooka n'okikenenya endusu n'olyoka otokikwata entegetege n'okikola kyoyagala. Mwebali nnyo, mubalire ddala. Kino kituwa okuyiga nti mu kubonaabona ofuniramu okuyiga ebintu bingi. Wattu Abaganda tuyize, tutegedde n'abantu be twayamba obuyambi, bajjajjaffe bayamba kiki babadde nga batulowooleza. Njala kujjukiza nti eriyo abali mu Amerika eyo ne mu nsi ezaakula nga baakulira mu Buganda ne bagenda kati nga bakolera Museveni nga nabo Banyarwanda. Bagamba nga batudde ku mmeeza zaabwe zigaggadde zebayita dining oba enzijuliro, nga bagamba nti Abaganda baatuyisanga kanja, baatuyisanga kuki? Ku ndagala. Wattu wadde emyaka nina gya kitiini, naye nga ŋŋenda nkaddiirira, ndowooza nga bamagulumeero tebannajja tuleetera masowaani. Bajjajjaffe baaliranga ku sowaani embajje, sina kindi baaliranga ku ndagala oba empombo. Baaliranga ku sowaani embajje, zaali ntono nnyo, bazaali za kkekwa, wabula abasinga obungi baaliranga ku mpombo oba ku ndagala. Kati bano babeera baga nti Abaganda baatuliisizanga ku ndagala, naffe twaliranga ku ndagala. Mwali mwagala mulire ku ki? Ku ttaka, mu ngoye zammwe enkutu? Mwali mwagala mulire mu mbugo? Waliwo ebintu byemugenda munonooza naye nga temaze kwebuuza kiki ekyaliwo. Mbu baatuliisanga ku ndagala, mwali mwagala mulire ku ki? Kubanga naffe kennyini twaliranga ku ndagala. Essuwaani embajje zaali ntono nnyo nnyo nga bw'okiwulira. Naffe twaliranga ku ki? Ku ndagala oba ku mpombo. Kale bantu bange ne bakaddugala bannange, tuleme kwefuula nti waliwo gwe baasobya. Tetulina muntu gwe twasobya. Njala obbajjukiza mwenna Abanyarwanda n'abagwira bajja okunoonya obudamu nti Babagoba mu Maserengeta, Abaganda ne babakyaza, ne mwetaba mu byobufuzi, Abaganda ne babayambako. Kiki ekibawalanisa Omuganda okutukka omutta kyemutasobola kwogera, nga mutta mu kimugunyu, mumusosola mu kimugunyu, mumujja ku ttaka buli kimugunyu, nga mukola buli kimwagala, nga mukikola mu kimugunyu? Njagala muveeyo mwogere olwatu: Abaganda mwatukola kino, tusasule nga olunaku lumu, kubanga mbajjukiza, Obuganda lwazi, ate Obuganda gwe mutima tegusenguka. Tebalikwata mutima ne bagussa mu mutwe, tebalikwata mu mutima ne baguteeka mu kiwato, tebalikwata mutima ne bagussa mu ntumbwe, oba tebalikwata mutima ne bagussa mu bigere. Omutima gusigala mu kifuba ku side eya kkono wakati mu mubiri. Ye Muganda talikyuka, talivaawo. Yoyo gwe ne boonesiggaliza n'okyusa enguudo emannya gaazo, kubanga mission eneekusifu gye mutamanyi ba Museveni, ebyawandiikibwa byonna ebyafaayo abiwandiika abitandika mu 86. Yensonga lwaki ajjawo ebyafaayo byonna, bapulezidenti abasookawo, obwakabaka asangula ebyafaayo, enguudo batandise zituma amannya amalala, buli muntu yenna amukola kyayagala, ebyalo babitumya amannya, batandise n'okutandika obbajja ku ttaka ku kifuba. Njagala obbategeeza mwenna Abaganda gye muli n'abatali Baganda nga muli ku ttaka lya Buganda, mukuume endagaano zammwe. Tojjaayo endagaano yo musime bakwe.